Bano okuli Higenyi Aramadhan, Buruhani Badye Jusa, wamune Shafik Kasuja. Batu sidwa kukote na Bweru, okuli letisaliwa omulamzi kumisango jabwe. Omulamzi George Mufutindinda, wanatandi sokuwe nsana ye, kubyali byasabibwa wa bapulida baba antubano. Ngaba gambanti, koti ya mtali na buyinza, kuhuli na msango guno, okusinzira kubitundu, abantubano jebako atirwa. Monsala yomulamza kilizanti, dala abantubano, babu nani wa mbuchamu, mkoti eno, era wano wasinzide naba jake misango jino. According to the charge sheet, A1 committed the offense in Mpongwe, which is at Kasese Congo border. And A3 committed the offense in Central Division of Kampala. I wish to note that Mpongwe and Kampala Central Division are both out of the jurisdiction of this court. I find that there are choosy persons who are wrongly charged before this court. Mungeri yemu bane misango jawe. Jali jagatibwa wamu chokanga baji dizambu ifo bianja ulo. Omulamusi chagambia nti nacho si chitufu okujigata era najo ajibajeko. Abantu bano babade bavunaniwe misango kuli okubeera n'endagamuntu ezisukka mwimu. Mubuchamu n'okubeera n'endagamuntu ezitali zaabwe n'emisango emirala. Bano oluvannyuma batadde emikono ku biwandiiko ebibayimbula era mu ssanyu ly'ekitalo baliko bye batutegeezezza. Nze nina okukakasa mu mutima gwange nti bakakasa bulungi nnyo nti emisango egituvunaanibwa tetulina kakwate najo. Ekyo nina confidence mu mutima gwange nti ne bannayuganda bonna bwe batyo bakikkiriza. So ntambula mmanyi nti sirina musango mu Uganda wadde nga ab'ebyokwerinda bagezaako kulaga nti nina omusango. Ninsaba munsonyiwe, sirina byakwogera bingi. Wabula nsabira baganda bange abasigaddeyo abayita mu mbeera gye nayitamu. Nsaba nabo Allah alaga amazima bakole ki? Baveeyo mu kkomera gye bali, baliyo balangibwa bwemage, tetulina kye tumanyi. N'ekisingira ddala obukulu kiri nti emisango gino gyonna tegiriimu. Era neewuunya nnyo nti gavumenti eyonoona ssente ezaali badde zikola ebintu eby'omugaso ng'ejweteka emisango egiringa gino ku bantu. Abantu bano era basiimye abo bonna ababapeereddewo akaseera ke babadde mu kkomera. Mulamuzi mwebalizza okulaga amazima n'okulaga ekituufu eggwanga emisango gye batugulako gye tutalinaako kumanya kwonna. Mbeebaza nnyo bannange, feesi ezo nanzimanyi, singa badde nayo nsobola obbasanga amakulu ndi musanyufu nnyo gye muli ng'abantu. Bano be bamu ku abo 8 abavunaanibwa okubaako ne kibamanyi kukutibwako omugenzi Andrew Felix Kaweesi era nga mu kiseera kino bakkirizibwa okweyimirirwa okwabaweebwa omulamuzi Lydia Mugambe Sally mu mwezi oguwedde ng'ennaku z'omwezi 11. Kyokka omu ku bantu bano Aramadhan Nurdin si waakudda waka olw'okubeera n'emisango emirala mu kkooti emukono era nga yasindikiddwa mu kkooti enkulu ku misango egyekuusa ku kukukusa abaana. Flavian Nkuze, BBS Telefina, Agesgi.